Atenderezwa agolomezwe ekitaffe Ettonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Bogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizza bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo mu mikutu egy'enjawulo nsuubira nti nno kitaffe Ettonda ne Maama Namugereka baba nkuumidde bulungi. Weewaawo olwaliro njagadde okubeera nga twogera ku ddaala eryokuna lye tutandise okubeera nga tutambula. We mubeera nga mukoze research oba basobola okukola research mu research nge ku black oba ku black sun enjuba enzirugavu. Enjuba enzirugavu eno yabeera omulongo wa jjajja Kiwanuka. Nga woolaba nti nno gwe naawe w'obeera otambula olina ekisiikirize ekyo. Kati n'enjuba naye erina ekisiikirize kyayo, naye buli luvannyuma lwa emitwalo 2.9 omulongo oyo alabika okusobola okubeera nga programminga kubanga y'enjuba ebeera enkulu era kabwejjungira jjajjaffe Kiwanuka mw'aba atudde ate nga musirikale mu bwataata. Weewaawo oli wa ddembe okubeera nga okkiriza ebigambo bye ŋŋenda okwogera oba okubigaana kubanga lino ddembe lyo ery'obwebange eryakobwebwa kitaffe Ettonda ne Maama Namugereka mu buyinza bw'okusobola okubeera nga ggwe kennyini weenoonyeza amazima era amazima ne gakufuula ag'eddembe oba n'olemera ku ekyo ky'olina n'osobola okubeera nga ate ekiseera we kiriba kituuse ali kumaakinga ku ebyo by'oliba okkiriza. Weewaawo tugenda mu ddaala eryokuna erimanyikiddwa nga fourth density. Amadaala gano gakolebwa okusinziira ku kitangaala eky'okwagala. Ekitangaala nga kigassiddwamu n'okwagala obulongo obutonzi obusukkulumu. So buli level, buli ekitangaala ekyokwagala we kijjula kye kikola level ebeera eddako. Planet weetondebwa nga taata ye mulabi, nga abo ababeera abaana be ababeera batonda nga alaba era ng'abawa guidance mu ntonda y'ebintu ebyo, batuuka ku level ey'okuteekako emyoyo. Emyoyo gino gitandikira mu nzikiza ne gigenda nga gyezuula. Jjukira nti nno giva ewa taata ne maama nga giri blueprint yaabwe. So task mu kubeera nga gikula giyina okusobola okubeera nga gyezuula kiki ddala ki gye kiri. So buli level omwoyo we gufuna ekitangaala ekyo ekirimu okwagala, then ye level gwe gibeera erinnye. So kati tubadde ku mutendera omutendera ogw'eddaala eryokusatu, naye nga kati okuva omulongo emanyikiddwa nga Nabiru n'omulongo owa jjajja Kiwanuka okuva we baali nti kati bali mu kubeera nga batuweereza amasannyalaze gaabwe, then tuyimusiddwa ne tusobola okubeera nga tutuuka ku ddaala eryokuna. Ky'olina okutegeera nti ensi eno yonna energy, naawe kennyini energy, oyambadde buyambadde uniform gye bayita omubiri, naye nga ekikulimu munda mu ggwe kye bayita energy. Waliwo omwami omu ku YouTube eyampeereza obubaka obwamulaga nga waliwo omuntu
eyava waggulu ng'amufaanana ne bamumuyingizaamu, naye we baamuyingizaamu amasannyalaze gaamukuba nnyo, nayeebuuza oba kyali ki. ne mugamba eyo ye blueprint yo yennyini gy'olina okubeera ng'onoonya okudiscoveringa osobole okubeera nga weddiza obwakatonda bwo. So kati tugenda mu level ey'okuna nga tuva mu level ejjuddemu ebyenfuna, obulimba n'obukumpanya, tuyingira mu level ey'okuna, eyo etambulira mu luzzi olwokuna mu butonzi. Oluzzi olwo olwokuna mu ffe lwe lumanyikiddwa oluzzi olusangibwa ku mutima. Oluzzi olwo lukolebwa ekkala eya kiragala. Oluzzi mu mukazi lumanyikiddwa nga nambi, mu musajja lumanyikiddwa nga kintu, naye ffenna tubeera n'enzizi ezo. Ng'oluzzi olumu w'obeera ng'oli musajja, oluzzi olumu olwo mu ffiga ey'ekisajja lubeeramu ggwe gye bayita kintu. Kitegera, omuzungu kyayita Adamu, n'abalala nabo balina engeri we bakiyita. Kati ekisiikirize ekyo kye kibeera blueprint ey'obukyala bwo nga ggwe. Kati we wabeera nambi, we wabeera oluzzi olw'obwa nambi. So tuyingidde mu density egattaganya omubiri n'obwakatonda mu butuufu bwabwo, kubanga Katonda ali mu mutima. So w'otuuka mu level eno eya eddaala eryokuna erya oluzzi olwokuna, w'osangibwa oba ye trigger ekuyamba okusobola okubeera nga otandika eddaala erya ebitangaala erya waggulu. Yeringanga gateway, kyekiringanga ekisumuluzo ekikutandisa okubeera ng'olingiza obwakatonda mu butuufu bwabwo. Yes. So Kristo oba Kristo oil azaalibwa wansi mu luzzi olwokubiri, lwakubiri, kubanga olwosooka olwa red luli ddala wansi, lwe lubeera nga lugattaganya omuntu ne maama natimba, then olwokubiri mwazaalibwa. Kitegera, then ebiseera ebisinga programu eno gye baatuteekamu ey'enjuba ebadde nga satellite okumala ebyasa n'ebyasa nga etuprograminga n'ebeera nga wetutuuka mu budde obw'okubeera nga amazzi ago gazaalibwa egatta. Ate ne batusomesa n'engeri ey'okugattamu nga tulyaganya mu biseera bye tulina okubeera nga tuli careful na birthday zaffe ezo. Ate n'empiso ze bazze bakuba abaana okuviira ddala mu buto zibadde zituzza mabega oba nga zitukunya, kubanga zibadde mu microchip nga ziri mu form of nanotechnology. N'okutuusa olunaku olwaleero era abaana be bagema zikyali mu chemicals ezo nga zikupreventinga, nga main purpose yaayo si kutaasa kirwadde, nga newankubadde kale kitono, naye nga main purpose yaayo kwe kulaba nti nno toyimusibwa mu bwakatonda bwo, obeere nga basobola okubeera nga bakufuga, then ne bagenda nga buli kimu kyojja obadde olya nga kyonna bakiteekamu fluoride, asobole okubeera ngatta eriiso eryokusatu eryo eriri mu bwenyi bwo by'okozesa nga weebaka era nga weewasiva ebirooto byo by'oloota ekiro. Weewaawo. So kati tugenda kubeera nga nkumenyerako ku bintuntu ebitonotono bye bigenda okubeerawoko ku mutendera guno gwe tuyingidde. Omutendera guno gwe tuyingidde, mpozi ekirala kye mbadde neerabidde, gubeeramu obumu
gubeeramu obumu. Kyova olaba nti nno Buganda ya njawulo mu region eyo wetuli nti nno egattaganya level eno ey'okuna, newankubadde nga Abaganda twasereba ne tuva ku buwangiro bwaffe ne tudda ku buwangiro obw'enkola eya matrix ey'enzikiza nga mu maaso we mugenda okubeera nga muzuula. So mu level eno buli muntu yenna abeera kimu, era newankubadde wabeerawo enjawukana mu culture, enjawukana mu njogera, enjawukana mu byendya, naye mubeera mukkiriziganya wamu, mubeera mukkiriziganya wamu. Era ekibeera kigudde ku Muchina, ekiba kigudde ku Muganda, ekibeera kigudde ku Munyankole, ekiba kigudde ku Munyarwanda, kibeera kikwatako kubanga mubeera abantu aba planet emu yebeera value. Era gye tugenda mu maaso mugenda kulaba nti nno ne boundaries ezasimanyi passport biki bigenda kuvaawo, kubanga Mama Natimba ensi yagiwa buli kinnoomu alina okubeera nga yeeyagalira mu nsi, si kulimitinga kubeera nga nti awantu w'oyagala okugenda okulambula omala kusaba permission. So mechanism eya Buganda egattaganya, era y'ensonga lwaki emabega eyo nabasomesa ne mbagamba nti newabeera muzungu asobola okufuuka Omuganda, kubanga ekintu Buganda kigattaganya buli buwangiro obw'ensi yonna. So gwe omutendera ogwokuna gwe tuyingiramu okusobola okubeera nga tubeera tweyongera mu maaso okukola gateway etandika obutonzi. So briefly yengeri projections oba ebintu ebigenda okubeerawo maasoko ku mutendera guno gwe tulimu. Ekisooka, abantu bagenda kubeera nga bali kimu, era wagenda kubeerawo omukutu ogw'enjogerezaganya emu, communication, nga abantu bayogerezaganya era nga bakkaanya. Enguzi egenda kulwanyisibwa, era ndowooza ebisinga byonna mubiraba, ensonga lwaki waliwo era omukulembeze gwe mutegedde abagamba nti nno yeffe oba beebo abaana abaalondwa, ddala kituufu yemmwe gwe naawe nze naawe yeffe twalonda mu kiseera kino okusobola okubeera nga tujja okununula n'okujja mu buwambe Mama Natimba oba naffe ffennyini okwetaasa okuva mu kizikiza kye tubaddemu, ate nga tuli mu buwambe ku lw'amaanyi ag'ekizikiza agaali gatuwamba nga gakwesa nuclear okusobola okubeera nga tegakkiriza Federation Forces okusobola okubeera nga ejja okusobola okubeera nga etaasa bazzukulu baayo ne balinda ekiseera kino nga amasannyalaze gennyini ag'obutonzi gasobodde okubeera nga gajja. So bintu bingi nnyo ebigenda okugetinga exposed mu by'amadiini, engeri we yatandika, biki bye babadde bakola underground, emisaayi egibadde gikolebwa era egibadde giyiibwa, baana bameka babadde battibwa, buli kimu kyonna kigenda kubeera nga kivaayo mu bulambulukufu bwakyo. Yeyo siteepu esooka mu event eno egenda mu maaso. Ebyo bigenda kubeerawo mu bwangu ddala kubanga buli kimu kiri set, nti abantu abasinga naddala ababadde abali mu organizations eza creating a matrix eno, abasinga bonna bafu
abasigadde abasinga bonna bafu bemulaba it's just masks eziriwo okubeera nga zizanya katemba ate nga webalongoosa ezo ensi ezibadde zikola ng'amatabi okusaasaanya agenda yaabwe weewaawo. So yeeyo point esooka. Point eyokubiri, tugenda omuntu oba katonda wa wano omuntu agenda kubeera nga atandika okukola okubeera ng'ayogerezeganya ng'akozesa ebirowoozo naye kino kigenda kutandika mpola mpola. Otandika okubeera nga woba oloose oba ng'olowoozezza ku muntu by'oba omulowoozezaako oba osobola okulowooza ku muntu ne mu birooto naye kennyini n'abitegeera era ne muyogerezeganya mwenna era ne mubeera nga kyemubadde katugambe nga wemulaba nti njogera kati era ne mu birooto oba ne mu birowoozo kijja kubeera nga kitandikibwawo mpola mpola. Naye nga kijja kubeera ku mutendera gwa wansi kubanga ekisooka embiri gyaffe gikyalimu nnyo chemicals gikyalimu microchip eya nanotechnology mungi nnyo eyeetoolodde mu byokulya naddala ebyo ebidimibwa ku global levels soda nga ebyo eziri international zonna zijjuddemu nanotechnology then n'empiso eza vaccinations nga wembagamba nti nno nazo ziri mu technology oyo atukeepinga okubeera nga buli kiseera vibration yaffe ebeera controlled tuleme kubeera nga twezuula okubeera nga tuzuula obwakatonda obwo obututuddemu. So tujja kutandika mpola mpola okusobola okubeera nga twogera nga tukozesa ebirowoozo naye ng'ebirowoozo ebyo ebiseera ebisinga biviira ddala ku luzzi olw'omukaaga olw'obubwenyi wemanyikiddwa nga pioneer gland yevaako amasannyalaze ago agasobola okubeera nga otandika okwogera n'omuntu. So step eyokuna manye step eyokusatu ebyomwoyo bigenda kukulira ddala abantu batandika okubeera nga bazuula obwakatonda bwabwe munda mu bo mu mutima. Ekitegeera munda mu bo mu mutima era abantu bagenda kuwaayo obudde bungiko okubeera nga babeera nga beetereeza. Wano weewali akantu kenjagala mpiseewo nti ekiseera ekyamakungula kituuse. Siyogera bino kutiisa naye kubeera nga weetereeza omanye nti ekiseera ekyamakungula kituuse. Bantu bangi nnyo abafuna embuto, abafuna emisujja, abafuna embiro ne mutamanya nti nno zino ascension symbols n'okussa obubi zonna ziri ascension symbols. Si bulwadde nga bwe bagamba nedda. Ky'oba olina okukola ku fightinga kutya kubeera nga olinnya wansi no increasinga vibrations zo, then kuyongera kubeera ng'onywa amazzi agawerako naddala agali fresh, then n'okubeera nga oclaiminga obwakatonda bwo nga okozesa ebigambo bino obutaweera ndi kitangaala ndi muwanguzi ndi kwagala ndi muwanguzi. Okitegeera. So buli muntu yenna omuzuukuse oba amanyi obwakatonda bwe agenda kubeera nga ayimusibwa. Naye waliwo abakyebase nga bo bakyali mulooko ey'enzikiriza ez'ensi nabo bagenda kuyimusibwa era bafuna obubonero ne balwala ne bagenda ne mu malwaliro nga tebamanyi
naye nga babesingidde oba obutonzi bubesingidde ku mutima gyabwe nti newankubadde bakyali mu kizikiza era baagaana era ekyo ekibataasa kye bayita sitaani ate nga ekizikiza nga bo kye balowooza nti ye mutonzi bagenda kubeesingira ku mutima gwabwe oba ekyo ekibava ku mutima n'engeri gye beeyisaamu nabo babawe chance naye chance yaabwe ejja kubeera ng'eriko ekkomo ery'emyaka katugambe oba nga 2 oba 3 oba 4 nti bwe banaagaana then nabo bajja kuyisibwa nga giri emyoyo egya persistinga batwalibwe ku planet endala bayongere okubeera nga bayiga n'okubeera nga bazuula nti obwakatonda butandikira okuva mu maama ne taata si mu organization yonna naye mu maama ne taata kubanga kiri kintu kyawandiikibwa bulungi okuva mu lubereberye nti atamanye kitaawe ne nnyina talimumanya. Ebyo bigambo bya taata tonda ne maama Namugereka. So tewali asobola kubimenya era nga wekiri ekya free will oba ekyokubeera nga buli muntu yenna oba katonda mu lugendo lwe ayina free will okwesalirawo era kyekimu n'ekyo tewali wasobola kukisazaamu era n'ekigambo kye mutera okukozesa nti ng'oyita mu muntu omulala oba mu kabaka okusaba nakyo kikyamu kubanga buli kinnoomu buli kitonde taata ne maama ali munda mu kyo so oyina kumanya obwakatonda bwo obutandikira mu mutima obuli mu mutima n'obuclaiminga then n'osinziiramu kubanga gwe naawe oli mwana wa taata ne maama si nga matrix ey'ekizikiza we yakulimba nti nno kabaka bulamu Edmansita nti yeyekka nedda ffenna tuli baana aba kitaffe tonda ne maama Namugereka weewaawo. So bantu bangi nnyo abagenda okubeera nga badda ku lutembe lwa bajjajja baabwe mu nsi ez'enjawulo okusobola okubeera nga beerongoosa n'okubeera nga bajjamu ekizikiza ekyo ekitudde mu mpya zaabwe ne ku kontinenti yonna okutwaliza awamu. Oli wa ddembe okugaana oba okukkiriza ebigambo byemba nkugamba kubanga otudde mu bwakatonda bwo obusukkulumu era nga tewaliiwo alina kudictatinga oba kusalirawo weewaawo. Tugenda ku mutendera oba ku point eyokuna eno phase wenaavaako wagenda kuddawo phase eya planets ez'enjawulo already eziriwaawo naye nga ziri mu masannyalaze aga waggulu kati nga buli planet weyeeyongera okubeera nga yeeyongera mu masannyalaze then planets ezo zigenda kubeera nga zirabika. Yensonga lwaki mwebuuzanga nti naye lwaki abantu bano edda bajjajja baakubanga planets nga bakola bulungi ne sankozi zaayo ne bakuba Saturn ye yennyini ne bakola sankozi zaayo ng'engeri bweri kati ate twadda mu zirabira wala mpozi ziri wano wennyini ziri awo waggulu naye obeera toziraba kasita mbeera ng'oli mu vibrations eza wansi kitegeera obeera tosobola kuziraba so zigenda kutandika okulabika we zinaalabika then tugenda kubeera nga introducinga system eya galactic communication system egenda okubeera nga tuyogerezaganya ffenna nga aba galaxies ez'awamu ezikola planets 6 olukola galaxy yaffe naye nga si eyokka naye nga waliwo nnyingi era ziri mu billions kubanga buli cycle wabeerawo empya ezibeera zikolebwa era ne guno n'eno cycle era waliwo planets empya
ezisobodde okubeera nga zitondebwa, ng'era waliwo ne planet eyo erimu ebisusu erimu eyayabika gye bayita astrobelt ebiyinjayinja ebyo. Kati mu season eno egenda kugattibwa naye yali era nayo efaanagana n'eyaffe, kubanga mu butonzi zaali nnya ezifaanagana n'eyaffe oba eno maama n'attimba, naye emu baganda baffe abamu bo mu experiment eyaliko ku planet eyo baagyonoona n'eyabika, nga naffe bwe tubadde tugenda okukikola wano. Then mu recreation eno egenda kuddizibwawo nga bakozesa particles ezo ziddemu ezimbibwe bujja. Ku mutendera ogwokutaano, akatambaala ak'okwerabira kagenda kuggyibwa ku buli katonda yenna oba katonda owa wano agenda kuggyibwako akatambaala ak'okwerabira, era agenda kujjukira ebyemabega byonna byazze abadde atambula mu bulamu bwe mu bw'obwa katonda bwe. Era w'ogenda okulaba nti waliko omusajja era nga omwoyo gwe gumu, waliko omukazi, ate mu biseera ebimu n'obeerako ekimera, era ebiseera ebirala n'obeerako ne mayinja, n'ebiseera ebimu wabeerako ko katugambe ente, empologoma, ebintu nga bwe bityo mu budde bwo bw'ozze otambula mu cosmos. Okitegeera? So mu ngeri eno kigenda kukuwa responsibility ey'okutegeera nti wentema omuti ekitegeeza mba nnyina gwe mba ntemye, kubanga buli muntu yenna oba buli kitonde kiyina so, ate nga ffenna tulina okugabana mu evolution eyo. So y'ensonga lwaki gye tulaga mu maaso ndowooza mubiraba. Tugenda ku actinga more responsibly, kubanga gwe ky'oli tomanyi kiki ky'ogenda kuba nkya, era ogenda kuzuula nga ozze obeerako mu mawanga ag'enjawulo, ozze ng'obeerako Omuganda, ozze n'obeerako Omunyarwanda, n'ojja n'obeerako Omuchina, oba ng'oli mukazi ng'ahe nga mu Buganda wali musajja, n'ojja n'ogendako n'obeerako ko maybe Omunaggana, n'ojja n'ogendako mu America naye n'obeerako mu America, naye nga ekikyukyagana ebeera yunifoomu yokka yekyusagana, naye ebisigala nga tebikyuse kyekika, nga newankubadde waliwo amawanga agamu agabuza likodzi zaabwe ebyebika nga bo nga tebabimanyi, naye tebitegeeza nti tebiriiyo mu buwangiro bwabwe, gyebiri era balina, buli muntu yenna alina ekika oba kye tuyita totem. So ogenda kuzuula nti tribe gy'owalana n'okeera ku makya n'ogamba bannange ebiganda, nti naawe kennyini mabegako eyo waliko Omuganda, oba obeera ng'owalana Munyoro ogenda kusangako maaso eyo ku level eno nti waliwo ebiseera oba naawe waliko Omuganda, omanya we waliko Omunyoro, oba owalana Omuyindi ogenda kuzuulako mu maaso nti maaso eyo waliko ko naawe Omuyindi, okusobola okubeera nga obalansinga. Ebiseera ebisinga weewuunya nti we tuddayo ate ebiseera ebisinga tupiikinga twezuula ne tugamba naye lwaki nakyawanga abantu bano ate nga ffenna tuli kimu. Nomala n'ogamba kangende neexperiencingeko ko ku gundi eyo. Kati olengera we waleka obukyayi eri famire yo nti muwalane nga tribe eno, kati ate naawe kennyini n'ogenda n'ozaalibwayo naawe ne bakuwalanirayo,
n'obeera nga obalansinze equilibrium. So mu kiseera kino then na tugenda kifensinga era tugenda kyexperiencing ng'abatonzi nti ebino byonna tuzze tubiyitamu tubaddeko emiti era n'abamu abagenda okubeera nga balemerwa ate okuddayo okuexperiencing three dimension ku planets endala naddala abafuzi nga bamululu ebiseera ebisinga okuddayo nga tebanaakubafuula abantu basooka ne babafuula muti basobole okubeera nga baddamu obuntu bulamu obw'okubeera nga baweereza mu butuufu bwayo kubanga omuti tegujja kwetaaga kubeera nga gubeera n'omululu okusobola okubeera nti gwewulira nti nno gwe ye saabati ye basooka ne bakuteekayokko n'obeerako ku muti n'oluuzi nga buli kintu kyonna naye ng'osigala ne senses zo n'omala ate n'oddamu cycle ey'obuntu naye era nakyo kibeera kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna essomo ebyo byonna ku level eno tujja kubeera nga tubituukako era family members betuzze tukula nabo katugambe nti embogo ng'ekika ky'embogo kigenda kugejja kubanga ojja kusanga nga waliwo ekika ky'embogo ekyebuyindi waliko ekika ky'embogo ekyejapani waliwo ekika ky'embogo mu Saudi Arabia waliwo ekika ky'embogo bwe kityo kati mujja kwejjukira engeri wozze ne mu families ez'enjawulo zozaalibwamu ekitegeera kati family egejje ekubisibwemu ebeere nga nnene kiteeberezebwa okubeera nga families zijja kukubisibwamu at least omutwalo gumu times omutwalo gumu ogwa families kye tuyita ebika. So ebika bijja kubeera binene kubanga byanjawulo. We tunaatuuka ku mutendera we tunaamala ku mutendera guno omutendera oguddako tugenda kuva ku nnimi ennimi zigenda kuvaawo era tutandika okubeera nga tuyogesa nga tukozesa birowoozo ebigambo bigenda kuggwaawo kubanga ebigambo birimu ettumba omuzungu lyayita egoism lirimu ettumba eryo ditudde mu bigambo so okwewala ettumba ku level eno okusobola okubeera nga tukuuma obumu n'okutambulira ku tteeka ery'obumu eritugatta ffenna nga bakatonda abatambulira mu kitangaala wepo n'okwagala oba kye tuyita love light tubeera nga tukozesa birowoozo okusobola okubeera nga tuyogera n'abalala ekiseera kino tujja kubeera nga twadvansinze ku level eya waggulu ebigambo birekererwawo okubeera nga bikozesebwa naye tutandike kubeera nga tukozesa birowoozo okwogera ne bannaffe weewaawo omutendera oguddako we tunaamala level eyo emibiri gyaffe gijja kubeera nga giwewuka nnyo nga giringanga kitangaala gijja kubeera nga giri mu light nga we mulaba nti omuntu waafa abeera waali naye nga mubeera temulaba naye nga tekitemiininga nti taliiwo abeera waali naye eno upgrade oba ascension gwe mulundi ogusoose okusobola okubeera nga ekoleddwa mu mubiri emabega babadde nga basooka kumala kutugyawo ne baddamu ne bakola okusunsula abagenda ku planet endala then ne babatwala abasigalawo ne babayambaza uniform abagenda okuddamu ebibiina ne bagenda ne baddamu ebibiina mu planet endala kubanga wano mama Natimba yakooye obuvuyo yakooye evil okubeerawo so alternative yokka eriwo yakubeera nga
ababa kya enjoyinga okubeera nga batambulira mu kizikiza bagenda kutwalibwa ku planets ezikyaliko ekizikiza weewaawo. So emibiri gijja kubikaminga nga miwewufu nnyo. Ku mutendera oguddako wagenda kubeerawo okusuubiriza, nga w'osuubiriza ebintu bibeera bitandika okubeera nga birabika mu buliwo. Kitegeera, imaginations zo zijja kubeera nga zitandika okumanifestingibwa mu bwangu, kubanga ojja kubeera nga otandise okubeera nga owezezza amasannyalaze agali ku mutima agakuyamba okutandika okutonda. Kitegeera, agatandika okutonda then n'okusobola okubeera nga oyambako ate abalala abali ku planets ez'ekizikiza okubaliidinga n'okuba yamba okusobola okubeera nga bava mu kizikiza mpola mpola. Kati awo mu planets ez'enzikiza oba ezijja kubeera nga zikyaliko enzikiza oba ezikyakula, kubanga kale ezikyali mu kizikiza kubanga okukula tekukoma wadde n'akeddagala, naye ezikyali mu kizikiza abanaabeera nga batambulira mu kitangaala era abasanaabeera basazeewo okuyaniriza ekitangaala ekiyita mu maama ne taatawo, then bajja kubeera nga bayambako abantu abalala, then ojja kuba ofuuka lubaale waabwe oba jjajja waabwe osobole okubeera nga obakwatirako okutaasibwa. Weewaawo katusabe ate bo baleme kuyita sitaani nga wozze oyita basitaani abalala. Weewaawo bino projection eri mu engeri gye tunaakwatamu ebintu byaffe nga ffe, nga newankubadde batuyambyeko kubanga twali manipulated n'amaanyi ag'ekizikiza, naye batuwadde ebintu ebisinga byonna bigenda kudipendingira mu ngeri gye tugenda okukwatamu ensonga zaffe. So we tubeera nga tuzikutte bulungi, kiyinza process eno okutwala emyaka 100. Eyinza okutwala emyaka 100, between emyaka 100 oba emyaka 10. Yes, naye nga blueprint eddawo eba ewa life expectancy ey'omuntu ng'eriko wagguluko. Omuntu asembayo at least ndowooza life expectancy yaayo ayinza okubeera mu myaka 2 oba 5, something like that. Ebisinga byonna bigenda kubeera updated as we tunaagenda nga twadvancinga mu kitangaala. Twasabiddwa okusobola okubeera nga tweyongera okubeera nga twebakamu essaawa 2 okusingako essaawa z'obadde ozze weebaka, okusobola okubeera nga ozzaawo amaanyi agazze gakozesebwa mu kutonda kubanga alina kuyita mu ggwe nga newankubadde obeera tomanyi, then n'okubeera nga ate oyamba ku bajjajja okusobola okubeera nga woba weebase ate basobola okubeera nga bakuyamba okuupgradinga DNA yo nga bakozesa blueprint yo oba omuzimu gwo okutuddemu n'okuggyamu ekizikiza, ensonga ekolebwa nga weebase. Weewaawo ebigambo by'owulidde oli wa ddembe okubiwakanya, naye kijja omanyi kinyaga bitono. Wuliriza, w'obeera ng'owulira ng'omuzimu gwo tegukkiriziganya na by'owulidde, bisuule mu kasero. W'obeera nga by'owulidde omuzimu gwo gwewikkiriza, tandika okubeera nga weenoonya, tandika okubeera nga otandika okukolerera n'okujjukira obwakatonda bwo obwo obutali wabweru naye obuli munda mu ggwe. Weewaawo.
ndi kitangala nkusindikira ekitangala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bulamu nkusindikira obulamu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi ssuubi nkusindikira essuubi, ndi muyiika nkusindikira obuyika, ndi kisa nkusindikira ekisa, ndi butebenkevu nkusindikira obutebenkevu, ndi bumu nkusindikira obubumu, ndi bwenkanya nkusindikira obwenkanya. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo akuume.